ye tiyaliyo wabula yeerabira okwogera ekigambo insha allah. Abannatafsiri batukoba nti Allah yasiba obubaka okumala enaku 15 abandi bakoba 3 wallahu a'lam. Ekikulu kiri nti yabakoba nti njabawa anso olwaido enkyo nolekyo enkyo mwidde mbawa ansa yenna ensonga gye mbuuziza yeerabira okwogera ekigambo nti insha allah. Obubaka Allah yabusiba bale baidde enkyo kuno nansa ndaibwe nga nabbi amazima matufu azakyakola ki kyakubairamu bagoba ati ffe tubakoberanga wano nga muwakana ndowooza muli kubona lwakuba nabbi tayogera ekigambo inshallah. Allah kyaba mukoba nti wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Nti otagezanga kukuba wowe wakoba nti ekyo ndakikola iddo ekyo kyona ndakikola iddo okutaka ngoyogera ekigambo insha Allah obanga weerabire kyogere weidukirira ata muna tunajja iddo wako weidukiranga mutu oliera insha Allah kyogerera weidukirire ozabuzibu. So ekyo kigambo kibe mu mpisa David owundi yalina ekigendero ekirungi yeerabira okoba insha Allah ni nabbi waife Sulaiman alayhi salam. Nabbi waife Sulaiman nga mukidi obulungi nti ni nabbi ogwetukoba nti yali mugayiga excessively yali mugayiga nabbi Sulaiman alayhi salam. So olunaku lulala akoba nti la atufanna allayla mu bwire bwa leero nja kutambula. Abamanyi abandi bakoba nti mbakazi 10 abandi 7 abandi 9 nti nja kukiika eri abakyala 10 yani mbawe embuto mu bwire butya mbawe embuto buli omu olubuto mu bwire bulala wabula nga kyali kwenda ngali kwenda nti bazaala abaana abanaafuuka balwane fi sabilillah yani ekigendererwa ki wabula tiyakoba nti insha Allah. Allah atukoba nti wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anaba. Yasobola bulungi okwetolola mbakyala be bona beyakoba abo. Allah akoba nti wa alqaina ala kursiyihi jasada results tidali nga bwasuubira. Eyali asuubira nti buli mukyala dafuna olubuto mukyala mulala yenkani yafuna olubuto ate yafuna olubuto yazaala omwana nga wa kitundu oba nti mwana nga mulema for example ezokuba oti ng'azira ku bigere kubanga azira ku mikono n'omwana gwe yazaala tiyakoba inshallah. So nolwekyo nti omuntu osobola okuba ng'olina ekigendero ekirungi wabula nga Allah omwerabire mu nsonga edo ate nga Allah akoba nti kulla yawmin huwa fi sha'an. Buli lunaku Allah aliwo mu kutambuza ensi kiki ekiri kujja mu maaso Allah n'akifuga. Nolwekyo olewerabira Allah mu nsonga do ebiseera ebisinga obaolya Allah banga birahmatihi tateiremu tawfiq tikidabitamu nga wokisuubira. Eryo n'aba alina endowooza enkyamu bona Allah atukoba nti bona tibaakoba insha Allah okugeza nga bano nti bemusoma bulungi mu suratu Qalam nti Allah atukoba nti abasaana musaada mu aya edo kyavu mu kwinonola olw'ebiseera nti omusaada yali mugayiga nga mwikiriza mulungi alina ennimiro de ng'aye buli nnimiro wedifulumya bibala amakulu n'atuuka kukungula ekiseera ekyo asooka kutoola mu mugabo gw'abamasaakiri n'abasabba abanaku ab'ekitundu ekyo yaba ng'abawa ku sheya babe nga beegasa n'ebibala ebyo. Omusaadde bwe yafa batabani be baakoba nti ensonga eyo tedda kumala kuba ife tuli bangi kati tuli bangi muzeeyi waife kyabaire akola ekyokusharinga ebibala bino ife tulidda kijyangu nawe ekyo kyetujja okukola ife kasitani biro gituuka kunkyo nga tujja tukungula kunkyo piipiipi bale banalowooza okwidda nti tujjeyo saawa 3 damisani nga ife twatwerebyera emiyembe gyaife ng'ez'emiyembe. So bateye bakoba Allah akoba ati wala yastafinun beerabira okoba boona ati insha Allah. Allah yasindika omuliro gwayokya ennimiro dhaibwe. So bakeera ku nkyo nga baateesiisa bajja okutuuka ku nnimiro nga bona ivu lyerere oba niwe okoba otya
ali kungoberera obulungi oba niwe okoba otya ng'enimiro iddo olwambise wadi bwene nga miyembe girimu oba emicungwa girimu green mwereere na yero wajja okuwulira enkyo nga ivu lyerere okoba otya ani asobola okwiramu kiyiye buyiyaawo okoba otya naam Sheikh alhamdulillah okay oyo akoba ati alhamdulillah naam Sheikh olinga alina answer inna lillahi wa inna ilaihi rajiun okay naam Sheikh subhanallah amazima amatuufu ndikwenda ekisooka okwidaawo anti abasadde bwekyo enimiro deife kibanye eri atuloga bano bakuba ati tubuze kubanga wenda tikitegeerekeka enimiro dabeera awaidu wajja okwira nga ivulireko ati tubuze oba tulidye wandi bannaye wabula ensobi yali nti tebayogera ki weire nga ekigendererwa kye bwe kyali kikyavu babaali balina kuyimba bamasakini bibala tibakoba inshallah allah yakola ki ensonga dewetedde atambula bulungi almuhimu tikyetaaga kuba nakigendererwa kibi kuba nakigendererwa kirungi kuba nti inshallah allah atemuki atemu tawfiiki mu nsonga daife lithan eyo naye alibeire empisa mu mpisa daife nti ebintu in the future kyojja okukola mu maiso kite mu mikono gya allah subhanahu wa ta'ala inshallah tawfiiki mu nsonga eyo ekyo nekyokusatu tienda ino okujja mu maiso nga ekisooka timukidukira wani Sheikh bismillah ate ekyokubiri alhamdulillah ate ekyokusatu inshallah ekyokuna nekigambo la hawla wala quwwata illa billah ekyamazima matuufu tekitera kwogerwa la hawla wala quwwata illa billah kasiza wabuyinza n'amaanyi okulwagwanya allah subhanahu wa ta'ala amakulu nti allah kyayenda nekibe kibe ekidda okuba nekyokoze allah nabeera nakuteereremu amaanyi tawfiiq bannaye nti mukidi bulungi nti eri omuntu nga tiyasomera kwirala aye nga alina esente edisinga naaba asoma nga tidikobekanako ate ngaakozesa kayiba akola ki basoma bene bakozesa sajja ti sente ditambula bukalamu aye tiyasoma aye nga allah amuweere obusobozi obutambuza emaali eyo mugaiga egangawo tulina omugaiga waife ndowooza olw'okuuma ekitiibwa kyerina lyetudda mwogera liina wabula batukoma nti tiyasoma aye alina enima eyo nawerako nti alina amaato yayinga ne costa yayina etiimu y'omupiira ayigange yalina essomero erisinga nerisinga kulira mu Igango omwo libeta Victoria High School eisomero linirira yahe aye batukoma nti ekirasi tiyakola kikiyanina muku nolwekyo omuyinza w'ebintu tiniiwe ni allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo kino ekigambo okyogera wabanga obitire mu mikono gya allah subhanahu wa ta'ala allah atuwa ekyokubeeraku mu Qur'an nti abasaadde baali babiri owundi yali mugayiga owundi nga mwavu kati omugayiga nga yalina enimero dde alina abakozi akozesa abakozi bangi kati bawayamu okunnakulala kubanga ndowooza enimere baali bamukwano nga yebakoba ebitabo ebindi bya tafsiri nti omugayiga akoba omwavu ono nti singa esente ate n'abantu kusinga makulu okoba oti tulage sente tuloleyo asinga nkubula okusinga ekyokubira okoba oti tulaga ani asinga kuba nabakozi nti obamanyi tulwane ani asinga nze neetaba abaana baabwe nze nga nti emere abaana baliwo ndi n'abakozi bangi wabula byeyiraku ebyayogera ebyerako nebyasinga kuba bibiri yakoba nkigambo nti tulowooza antabida hadhihi abada tulowoozaku nti enimero dange ino bisobola okusaanawo bwaire ndina enimero ndina emitende ndina omwiga ogufukira entende dange ndina emizabibu giriwo tisuubira nti ebintu bisobola okusaanawo ebyo ate tiddi nti nenkomerera eriyo tikisuubira ekyo
aye bweberiyo nga yebakoba tomana ndera ndiona ndakusingirayo bweberiyo la ajidanna khaira minha munqalaba ndakwagana nka yeri ebiwula bino obungi amakuliona nkusingireyo tebyamukoba mwini yankwati ekyokoze tikyaliba ekirungi singa kale okobya oti masha Allah la hawla wala quwwata illa billah singa ekyo kyoyogeire okusinga okuyigira ebigambo ebyo ebibiri walyogera ekigambo ekyo kyebamukoba nti nze gwoli kuona oti ndi mwavu busobola okere kunkyo nga kayonsinga ku obwavu enimiro dode wezigwirako nga disaine odondona abakoze zirakutaasa kityo bwe kyati Allah yasindika ekibone ab'omuliro gwayo kyenimiro de amaadi gatabuka nga tigasobola kwesibwa mu kufukirira birime yafuuka kayena lonkupe asonga awo weyigire Allah nolwekyo ekigambo la hawla wala quwwata illa billah kyogere bwingira mu idduuka lyo ngobona lilitambula bulungi takoba oti ife twakolamu ekyo kireke koba oti la hawla wala quwwata illa billah obanga oyine gundi piki yo nga ekuleeta sente alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah enimiro do enimbadde ddapangisa bintu bwelitambula bulungi abaana bali kusoma la hawla wala quwwata illa billah otageza kwewaana kubanga eri abeewaana Allah yabazikiriza n'ebintu byebwe Karuna ebisulunzo nga Allah kwati latanuu nga okubibeda eri okubeda nga obeda ekiri ekikumi obeda ekiri ekikumi tobanga abedi eisimu kuba abedi eisimu asobola okutambula nga bwayenda yajja nkwere asobola okulisitula mu ibbanga ati ayo wekiri ekikumi engeri gyakibedamu aba ku bunkenke so akuba ati abantu abasitulanga ebisulunzo bya Karuna nga bali batyo bunkenke kubanga bizitowa yahe ate nga bingi ye kuluntaze yalowooza nti ebibuga biva mu ye Allah yamuzikiriza yamumiza eitaka n'ebibuga egabi lithan izira kyofuna kibe mu magezi kibe mu byobugaiga kibe mu baana izira kiba okulakunga kibeere okugula obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala lithan ekikyona kibe mu bintu byetukozesa buliido ekigambo la hawla wala quwwata illa billah okyosobola kikozesa ku kintu kyobona nti kiritambula bulungi kyogere amaani gaiza eri Allah togaiza kuiwe anti kintu sobola kujja mu maiso tulaku nga tuddukira ekisooka bismillah ate ekyokubiri ate ekyokusatu ate ekyokuna tagaana ekyokutaano nekigambo kyetwidde obulungi astaghfirullah ekitegeeza nti Allah akola atya Allah ansonyiwa Allah ansaasira astaghfirullah Sheikh taba tuli kuwanvuya ino ebiseera kyenda kubala ebiseera abantu batawanvuyiza kati astaghfirullah ekyo tikyakogerera ino wabula omuntu yalibaire amana bumane nti mulunaku eriyo ebitatambula bulungi okulyazaamaanya okugeyogeyiya okulimba olimbye nolwekyo kikumayira bumanire okuba nti astaghfirullah Allah akola ki Allah ansonyiwa olwaki olwa ensobi de tukoze ekyo kyenze nkirweku ino lwaki lwakubanga kyeyogerera kyene astaghfirullah ebyafaayo ebiriyo mu Qur'ani bingi ebiraga ensonga eyo nti omuntu akyogere nga asabe nga Allah akole ki amusonyiwa kankuwe ku bitono olw'ebiseera nti Nuhu akoba abantu be Nuhu alayhi salam abantu bademye okuyikiriza agezezaako ekyo n'eggulu bate engalo ku matu badde mewulira bakubata ng'amatu batamu n'engalo diba era bamala bawulira mukuuku akatontono bebe atamu engalo yebweka n'ekigoye sakira takola ki tawulirira kwirala Nuhu akoba abantu abo nti bannaye istaghfiru rabbakum musaba Allah abakole ki abasonyi kuba byemukoze bingi innahu kana ghaffara kubanga Allah kuvaira naira muki musonyi bwe munawa mukikoze ekyo yurusiri samaa alaikum midrara aida kubayisiza amaadi nga gemwenda
amaadi gaida kugwa gaida atoona. wayumdidukum bi amwalin wa banin, abawa eki esente, abawe n'abaana, abatirewo naki wajala lakum anhara, abawe n'emigga amakulu. Omuntu obanga olina soosi y'amaadi kayitibwa eraliikirira. Ensi edizira amaadi nti bazirananda baziramiga imwe Allah idabawe emigga gibeewo nga amaadi omugendera mubanago timwinda kayikwati akatuyende begaligwa begaliwo. Yasi musabe Allah abasonyiwe kulwezo bidde mukoze. Abamanyi batukoba nti omuntu okusaba obusobe nti Allah ansonyiwa kyonka ekyo Allah asobola okumuyigulirawo ebiri bisibye, kubanga ategeire nti kati ninamu obukendeevu kandirewa Allah subhanahu wa ta'ala. Saba Allah ansonyiwe sobedija mumaiso, tusaba Allah ansonyiwe. Ekyo ti kinene ino wabula ensobi ebangawo nti omuntu just akyogera bwogere astaghfirullah kwegamba abanga aligamya olwembo oba nga ali kwiddukira amawulire ge yasomaku. Wabula abamanyi batukoba nti omuntu yalibera akyogera ngaiddukira ensobi dakoze sajja ti kibani asaru ku mutima, kireta effect gundi ekintu kyekibaaku nakyo ku mutima wano. Nakola nti astaghfirullah bwaiddukira okulimba kwewalimbye kufuna ekikumi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bino byonna biri ebigambo mubiidi Sheikh bulungi ino. Nekigambo ekyomukaaga inna lillahi, ife tuli baani bamu ate eriye gye tujja okwirizibwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ekyo ekigambo kyogera buli wofuna ekintu ekikunakuwaza, ofuna muswiba kyogere. Lwaki? Kiraga obugumiikiriza. Ate kyalaga al adabu ma Allah, nti olina empisa Allah ni Allah subhanahu wa ta'ala, nti oyidde nti Allah kino naakoze eki nakirezi. Ate esobola okuba sababu ey'entandiko yeeyiwa okuba omugumiikiriza ku kizibu ekiba kigwirewo. Ekigambo ekyo ng'okyogeire ekinayiddukirwa nti emirimu egisinga gye tukola gibalibwa ku nkomerero, nti osaala wosiiba enkamu enkerero y'omulimu ogwo Allah kwasinzira yakuwanki empeera. Aye okugumiikiriza kubalibwa kuva ku ntandikwa. Ndawula eriwo nabbi atukoba ati innama sabru inda sadimati al ula, okugumiikiriza kubaho ku ntandikwa, yani ng'ekizibu kigwirewo kigambo kyosooka okwogera. Eyo ni direction mpendano gy'ogyogema. Ebiseera ebisinga bwe tuwira nti munaife afiire, ekigambo kino kiyidde oluvannyuma. Ebigambo ebindi biri awo bisooka omusaade twamukobye tajjeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwegamba walaga nti okujja kwere n'okwakoze eki ewe kiri. Abarabba ina kagirako bati innal hadhara la yunji min al qadari. Omuntu okwegendereza tisobola kusaaniyawo Allah kyeyamugerera. Obanga Allah yagerera nti mu bulamu bw'olifa maadi nanda, niwe obanga tojja nkunanda kwolwo okola ki? Kwolwo ojja asobola kuba ati bannaye wale kunende baligabawo sente nti kunina lyato nti abbe bali wale ku lukalu ti kunina lyato mwajayo nje tukawa nti omusaadde yeyongere ali ere ku kizinga kati ayo abanga tujje wonina eryato tupa wakatigati awati bannaye lyato ligwireyo ati likuba nti mutanina maato Sheikh amaato ganinibwe wabula ndigeza nti tomana kizibu ekikola ekiva wabula ebigambo ebyayisose kunimira efe ekizibu nga kigwirewo n'ekigambo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ekyo kizibu kyona Sheikh, kizibu kyakwogera nga kizibu kyakagwawo. Then n'ensonga yembi gye tulina okutangazaamu awo nti bwe boogera ekizibu, ebiseera ebisinga ebizibu bye tusinga kuiddukira n'okufa, wabula ebizibu Allah byayogeraku maaleeta ekigambo ekyo byandawulo. Egamba yabanga atusomesa nti ekizibu kyona kyona kiba kigwirewo oli wayiddemba okwogera ekigambo kino. Allah akoba ati walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Ebintu bitaano tudaba gesanga bishaiin min alkhawfi n'okutya. Bishaiin akoba ati togesanga mukulu kantu katono mukutya omuntu oba ngo olina kyotya. Awo niyo omuntu okutya kitegeeza nti ekintu kikaali kubaawo.
ekyamaze obaawo okuba kwayidusa kati okutya nti omuntu alikutya kwavubwala omuntu alikutya oba alina ekintu kyalikutya mumaiso awo so okutya okwo Allah akuba nti kyona kigezo abandi basobola okutya kati ng'abakyala eriyo omukyala eyali alikogerako ati nti ye kyatya nembala bwe mufeesi ekyo ni kyatya ekokubona kuba kutya kyatya nolwekyo okutya Allah asobola okuleesera kigezo nga iwe olina ekintu kyotya ekyendawulo olw'ebisatu jjamu tafsiri ningi then ekyokubiri Allah akuba ati walju'i naki n'endala Allah asobola okugezesa mu ndala osobola okubaawo nga mazima matuufu emmere eri wayi nga tojja kugirya eyinza oba nga ogisiise n'ebintu byotakozesa bagisiise na muzigo kubanga bafumbye ekyayi w'amata ewe tonwa mata obafumbye mata ate obundazi bwangane bwotolyangano ng'otojja kulya kinayi ng'emmere eriwo oba osobola okuba nga iwe asulan oza kyakulya onooniza ekyogulya esente ng'oza kyakulya eriyo n'abantu endala bagibakakabukake nti alina okusiba endala ng'omuntu gwe bajja olongoosa babasaba bamukola ati muna togeza kulya asobola okubaawo almost esaawa nga 14 okuba nti muna tolya kubanga woonaalira buzibu bwereere nigo bamaze okulongoosa yena biseesinga ekyenda okuba nti muna tokola ki otalya kubanga ekyenda kikalikutera ebiseera ebyo so yamala awaayo eriyo watuuka ng'amaadi gabamutaamu aga glucose tigamwene ng'aliwira endala lithen kyona kyona endala kyebanga eviireku kiba kigezo ate eriyo endala ida natural nti akasana kaase wazira byakulya kibeeta ekyeyo ekyo kyona kiba kigezo kuva Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo tulina okuba nga tugumiikiriza ku nsonga eyo wal anfus nekwife beena abantu Allah atugezesa nti munaifafiire gwe tusinga kwenda mama waifafiire baba waife mukwano gwaifafiire bantu b'endawulo bafiire kyo kyona kiba kigezo Allah atukuba nti wathamarat n'ebibala tiosimbye omukyere yiika namba amaadi gaago kubbaawo gubeere gutuuse okungula gwona gwajiira mu mwiga omwala swi gwaji nti wali maduma yena yasigala wansi tiyavaayo maido gona gatyama so ebyo bina biba bigezo ab'ebitiibwa oba idduuka osobola okuba nga idduuka Allah akugezeisa tiri kugwa so ebyo kyetaaga ku bintu ebyo kizibu ino wabula kyetaaga kukyetaamu kugumiikiriza nkomenta ekiraga namba one ekiraga obugumiikiriza buno omuntu okuba nga oiddukira okwogera ekigambo kino nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kite mu birowoozo byeffe tukirikire tolinda muntu kufa abe kizibu kyonna kyonna kiba kigwirewo obusente todibuze inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ekyendawulo ekiriwo nti ebintu bino buli bwe tubitamu nkola emigaso giira eri ffe biidhinillahi taala olw'obufunda bwakaseera mwikirize mumuke kukiiraku era nga nekyo kyomusanvu alhamdulillah nekigambo Allahu akbar ekigambo la ilaha illa Allah ekigambo la ilaha illa Allah ekyo tidioba nkyogere ntya kyo kyona ayi tikyeyogerera kubanga omuntu okuyingira obusiraamu mu bigambo byayogera kiteeka okola ki nabbi sallallahu alaihi wasallam yatukoba nti sallallahu alaihi wasallam nti yub'ath al-abdu ala ma mata alayhi omuntu alidda kuzuukizibwako ekyakola ki kyafiiraku kyova yatukoba nti omuntu Allah wamusaasira nga akhiru kalamihi ebigambo ebyera enkomenkero okulimira okwogera ekigambo la ilaha illa Allah oyo straight jana dakhala al-janna alaysa kadhalika nabbi yatukoba mu hadithi yindi wekitiibwa yakobanga basahaba nti jaddidu imanakum bannaye mwize obuyikiriza bwaimwe buyanka banga ekyo kyetaagisa nti omuntu olugwaire ovaala ekiseera kituuka lwaguba walwozaamu okulwaira buyaka walubisaamu ku kapaasi ngerugye luli olwokutaano wataamu okunaakawo jaddidu imanakum bannaye imaani emwe letaaga okwizibwanga obuyaka nolwekyo mudiizenga buyaka atikaifu nadiza otyo obuyaka yakoba ati akthiru min alqawl
mwidukire ngaino mwogere ng'ekigambo kino ekikoba nti la ilaha illa Allah. Benga mukyogera kibitiriza ino. Lwaki? Nti kiriku okwingirejjana ate kiriku okwiza imaani obuyaga, kubanga wetuba tusoma ensaidi eri bakyeta kalimatu tawhid, ekigambo ekiraga nti omuntu ayawulani Allah subhanahu wa ta'ala. N'ekindi nkikwidukiza nti bwokoba nti la ilaha illa Allah ezirasinzibwa okutula kwani bannaye ezirasinzibwa okutula ku Allah subhanahu wa ta'ala, oidukira nti kandire eri Allah subhanahu wa ta'ala. Amakulu leke mukulowolereza abantu tibina bali kutuusaako obwezibu oba niba olisuubiramu omugaso gw'endawulo wabula Allah subhanahu wa ta'ala. N'ekindi wekubiriza mwino okuba nti kanje nsaali lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yakubanga ambala ku nsonga eyo. So biti ebigambo nebyomusanvu byetuwanvuya nabyo obwire wabula katusuubire nti bitegeerekeike. Tiddi oba ekisooka tukakiddukira n'okweraliikirira kwange bismillah, ekyokubiri alhamdulillah, ekyokusatu inshallah, ekyokuna, ekyokutaano, ekyomukaaga wanjikkaneti wakati kali kabuzeemuku inna lillahi wa inna ilaihi, ekyomusanvu la hawla wala quwwata illa billah. Ebigambo ebyo byonna byetwogeere amasomo tufe zirakyaku tibwainemu mpozi oyinza kuba ti kino ekiwanvu n'ekyokuggula obuggula ebire byabwere byonna byabwereere tibitwala waire sekendi enamba okubyogera. So kyetaga kubanga tubifumintirizaako Allah subhanahu wa ta'ala abenga atuwamu obulungi biidhinillahi ta'ala. Abaana bano tubeegeresa ebintu ebyo. Omwana ali kujja kulya emmere okuba ti munakoba oti bismillah, n'omukyala ali ewaka mukoba ti abaana bajja kulya bakobenga nti bisenga wa omukyala wako abaana nti bannaaye wembanga mwenda okuta ku TV oniga wano ni wali omwana yabanga mutwaye ngaidi okuniga isimu biki buli kimwe idi wekiri bino ebigambo binafiino asobola okubyogera wabula ate bisitula amakulu mangi kuba Allah akuba ati wala dhikrullahi akbar, nti okwidukira Allah kinene ino wabula ate kikalubiriza ate ino naddala ku bantu abaggayavu mu nsonga eddaidi eno. Ndakusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okufunamu ekyokwega mu bino niyo obanga entandikwa ya kigambo kirala mu byo eba ntandikwa nene Sheikh dani omuntu azira ntandikwa. Saba Allah atuwe okubikolerako abenga abituwa obulungi ate atuwe n'okubikakasa biidhinillahi ta'ala. هذا والله تعالى أعلى وأعلم وبه نستعين في أمور الدين والدنيا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.